Mwabale kwe kuumira kumukutogwa Ugandan lifestyle nze sega wa Morishid. Itakunambe lia wansi kujanja iba brade wa ulcers, pressure, sukari, omuge jo. Amanyo agali bwebuka kosana mwabasaja nkusaidi ekisengende bitambula bulungi. Dagali ya abo, nwabale wakwanga lija kube iranga likutuka kumunange. Kati onako olwaleero lwabataata. Today is Father's Day. Era omuku bagenze maso n'okubeera nga akulisa omwagalwawe olunaku lw'abataata simulala ye Rema namakula. Ono ageze maso n'okubanga postingako omukutu gwo ogwa Facebook n'agamba nti Happy Father's Day mwami Sebunya. My papito, we are very lucky to have you. How you munange to make each of us feel special is unexplainable. We give thanks to Allah for you, Daddy. Byonna obimala tata waffe. And to all fathers out there who understand their duties and execute them. Namwe abagaliza olunaku luneno. Kale, munange ebigambo ebyo babadde babiweereza omwami Hamza Sebunya, mukyala Rema namakula nga yagenda maso n'okubeera nga abimuweereza. Munnange ekintu ekikwatagana n'omukwano kintu kizibu nnyo. Buli muntu alina gw'atwala ng'ekyamakulu oba eky'omugaso. Kati ono amuyise daddy naye era naawe gy'oli olina erinnya lyoyita omwagalwawo. Bw'atyo ye wayagaliza omwami we olunaku era n'amusiima n'ateekayo n'ebifaananyi nga balaga bali mu mukwano. Bana babiri balina omwana omu, then Rema namakula yalina abaana babiri. Alina Amal Musuza oyo gwe yajja naye mu bufumbo mu mbeera bw'etyo. Kati kaakati awo nga tuvuddewo ne tugendako ow'omwami Eddie Kenzo. Ono ye baamukyawa ne bamulekawo era bwe twogerera ssaawa zino yali mu ntalo za Federation. Kyani kya Eddie Kenzo, kyani kya Bobby Wine. Bikyatambulira ddala olunaku olwaleero avuddeyo n'abasulamu akayimba akamanyikiddwa nga sibiwulira. Information eri mu kano akayimba mwattu bw'ogiwuliriza olabira ddala ng'ayogedde ku mbeera eriwo. Kale alinga yali yagyetegekedde nti embeera eno weenajjawo ndibasulamu akayimba. Si ye yeka asoosa kikola ne Alien Skin oluvannyuma lw'okumuwagira ku Freedom City yafuna abantu bangi nnyo mu kivuli kye ekya City ya Danger era naye n'asula yakayimba nti mwebale. Kale ebyo ebigenda maaso olunaku olwaleero tugendako wali eri ow'omwana eyagenda maaso n'okubeera nga awuttulwa Pretty Nicole. Onafulumiza akatambi ng'agamba nti ensonga lwaki yavudde mu kusomero ezimu ku zo mu katambi azabaddemu nga woziwulira. Genda kuyimba. Sijja belelinga, sijja kunsoma besitategeera. Ekitu navuddeyo kusomero. Zamanze nga tuzembya ddala. Nze ebyokusoma sibitegeera. Mw'oba mwogera ki oba ki sibitegeera. Sisobola bitegeera. Sijja genda mu klasi bantuze mu paper buli paper ya... That's the way next day, sijjukira. Bajintuze nga mu, nga nzijjayo bisi, besitategeera. Nzijjayo 05, for what? Alien Skin ne King Saha balina akapya ke babala. Era jjukira King Saha y'omu ku bayimbi abapositinga ng'alaga yali ku saidi y'abantu bombi ababiri. Oyinza okulowooza nti mukwano nnyo gwa Jose Chameleon nti yali tayinza kuva mu palaso. Era yasigalamu ak'obuntu n'agamba wadde muli minywanyi gyange naye n'ono ghetto youth nina okumusapootinga. Yapositinga abantu babiri n'agamba abaana abasobodde bagende babasapootinge. Mu mbeera bw'etyo, Alien Skin yasobodde okubeera nga yesitula n'ava ewuwe Makindye n'agenda saidiza eyo ekagga n'akyalirako Mansul Semanda King Saha. Era w'obalabiraawo ssaawa yonna w'owulira akapya teweewuunya. Munnange era omunene aba munene. Alien Skin abayimbi abamu abamu wa kolabo oba abawa kolabo be bamusitukira n'olaba Big Eye nga yeetaaga kolabo nga yasituse, Aziza Zion nga yasituse, Dax Cartel nga yasituse, n'olaba Alien Skin kenyini yesitukidde n'agamba kanumbe King Saha
waino okubanga munnange wakuwa ekyokuyiga nti omunene aba munene ate kirungi bakitambulira ate bakirinda. Kenzo ono kolabo zasembye okola zonna zonna zibadde successful. Aina ennyimba ziyakola awo ne Queen Sheba, kuliko muwomya lwatambula bulungi nnyo, ate ne kubeerako n'empeta eyo remix gye baddamu lwali luyimba olwa Ragadi jajja w'abayimbi. N'endala zaakoze ayina olwe yakola mpalavu ng'ayimba ne Wizomanizo, n'akola oluyimba awo ne Spice Dana, mpaka ne kati ennyimba ze zitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Nze Sigawa Morishid, mbagala nnyo, mbagalira ddala.